Diako mwenye ba mtuma ndi mirundi enje ku mirundi era bukiri ana ina alikirisa ati anda akola ki eh ana akola ki gari wa Roma sajja bali bafananya amanya mushalo kakati ngomu ba muite enje vu mulale ngaga kakati ono enje vu ngaina omukazi ebweru omukazi na jafira mudwali kati batuma muganda wa jabike yagenda wa ngaga abali we mulabungula munafude mukazi wona ali mudiro kati ati ye yolona zo kubika katonda wange nakuba nebakubagana omusajja abuuza chichi ndiandi mulamu mulamu mwali wa fude mukazi wa fude nulebwa nakuba mchara wa fude bana basikali dawo omusajja storage bogerako ngatajimanyi na tajimanyi. It was after some time nga situation ikulinze. Hey. Namubuza naye gunonya wani. Nti wa Mukasa. Mukasa ki? Enjavu oba engagga. Ndi Mukase kuba nsina mukazi yenna gwe alonda byeko mulamu alonda byeko. Oli omumanyi gunonya. Nti tafana na gwe. Zibatanga nti gwe nawe kyadde bukyazi wano. Kakati yeche ya bama zao kwekuba umukazi wawe wakali waza nti wana aze kubikira bawe they share the same names bali ku same village bage ndo kuchizura ya muka anti katukende wa Mukasa omulala umukazi ono yagenda nono ya zao kubika akakasize dala mtu wabati dala chichitufu taloza ila babatu ukayunga balibe bati keko ukuzi ugendo kuzika kakati hao bada bakazi abaganti corona virus ya reso butabangu ko maka yaliwo ati yaliwo mbisere byo ti yaliwo la you see e problem ya mwiyonna mu Uganda nji bagamba bulijjo one kulekera mu seven mirimo jonna anti bano balala nabanga abasigadde obonna balinda ekyagamba ne bagenda anti bano anti bo balinda kulya ekyo kubiri nti buli kintu mu seven kyakola mafia ekibalo kibiramu bwe kiri ekyo kye kisinga obuzibu yes nti abantu ba Uganda bo tebayina mu mutima kugamba nti kino tekibirwamu kino tekibibwa kuze bintu ebisinga obungi ewaffe eze military police ya waka kuba baganda bange ba diplomati si diplomati nakamu naye nawera wewaka okuwandiika amabugo Wafetu bawandi kama wuko waka. Bagaba. Kubanga kwe, wogena roza nti mkulu wea balagi deba wandi ike. Na ina roza nti kwa balagi deba wandi ike. Siba akushalu. Uruma na wuko wandi kama wuko nga babula. Kakati buli omu, ya zo gaba ama wuko. Aga gabiri amuwa, kwa jiride. Kwa zo kuzikila kwa. Kakati mfi, tulebe kusizai wakazi tuitaga. Mwa buli omu akumanyi. Yes. Naye mwe mubatya abantu bano abafere oluulya nti waliwo eyafudde nga bajja nze nalina muliranwa wange n'afa naye nali mwoze amabaati gange enkaaga ku nnyumba ye n'afa nga tasasudde kakati bw'afa ne wajja omufere yefudde omusiraamu sheikh ow'amaanyi ennyo n'abagamba nti omufu okuziikibwa n'atebenkera bulungi emagombe n'agenda mu jjana alina okuba nga talese ebbanja omugenzi ono alina ebbanja lyalese ndisasule maama we n'agamba nti mulano afu yatubula amabaati nkaaga nga tukomeza ennyumba yaffe naye zaa tulimu okusasula emyaka giringa etaano oba kkumi fabakulidde mu byalo empalana yonna eva ku kyalo eva ku kwewola kuwazi kakola kituufu baana kuzanyirayo nkoko kulinnya mu lusuku yes, kakati abayinamu a bit of a tima we don't associate very closely with many people see at a distance musajja n'abagamba nti amabaati nkaaga nti ngenda kugasasula ono omugenzi abadde muganda wange tewali yali amulabyeko naga nti nze saba pulezidenti yampa omukisa nze nga baama amabaati mu luweero n'abaagala obbaleziyanga ndeetaga nenkaaga mujje
Uruagenda bakuwa. Uwa mabati atanu. Uwe mkaka. Uwe chikumi ya lozo. Kupaya babali ze beinga. Ntono katike tulere mu. Ejeka agange nkaka. Buli omwi eyaleta sente ya mukuba. Katonda anti, don't you expect you mubi. Mukuzika. Chitofu. Techari yo. Naku. Hei. Mm-hmm. Nti, techari yo. Nti mukuzika. Muteka wobu tali ni mutu hundi ebiyukati buli wali omufuo na batunda batunda webi ndo mboke wafeka babu kabitu basura biteka luwaji no you cannot turn it into a market. What if ya fudenga ya fudo obulwadde obutambula obutambula why do you celebrate my father's death? This you cannot turn a market anyway. Ani yakebede wonti watufu wemugenda okuzika ani yakebede wu tewali yes kakati empisa zichu wuse. Nti abasajja babagenda okuzika. Emoto kezi parkinze. Mwino kuteka ya atena abakubibe migo. Abateka mkubo. Emoto kabazi bambula zona. Ngabana azika wala. Nomula mbo bagu sowola. Walu waba kubukanga bali muluwela. Ngabo badira egundi. Badira urupankalwe moto kani balu sindika. Nirukube moto kanegwa bababe. Katonda wa. Hii, kupaso kuhula. Ngaboche wakala chumbo. Yes, kakati society ya mwete mujimanyi. Nti, evi haribizile danga tebiko lebu wako. Febatu gamba nga wetu wako lila. Nti, bwemba musima kabuli. Omutu na kutema urubale ku kabuli. Teruona. Hii. Hapana. Luba hamoji. To be careful, kuku do testi. Ntio yabona abona nge eyabbe ndi kumulumbe kubanga ndi kutizaba nga nyingi kati okubiba mulumbe kiba ate banywa mwenge basi babitegera mulumbe ende kuye yatambula nga bweti kakati eyabbe ndi kumulumbe nga baba boneresa nyo kubanga ende kuye tambuza mwenge nga bagenda bafuka mbitegera yes. mpola ende kuye tambuza gundi nga ebanga bakoze bubi ati kakati mweyo essence mujijemu Bembuli ya bagalo kuza Buganda kuntiko. Si ya reformist gundi ya jemuina. Chitufu. Yee. Si ya reformist gundi. Mwete mchirina. Nti these people bagezi. Olu, nabagambia nti singa President Museveni ya limu guangali ya Bulaya. Singa bia coronavirus bia guawuda bantulibadeo ni bakola. Chitufu. Kubanga President ya yogela ya tubulira. Nti kese zasa angibwa mu Uganda ziri muenda. All of these cases were imported. Tezava munda. Kumanga ye president, ya taking a risk. Museveni takes a risk. Museveni is bobo ya galo kwanala izinga Museveni. Museveni tayagala send. Simu subuzi. Tayagala send. Eranze na yambi wanye na yankula na ye miaka. Kuminena. Ne, namula baby into bibiri. Bagene ne bamubuza twali mu America. Ne mugandi Mr. Museveni, you have not stashed money on a foreign account, say, like African leaders. What's your future? What a guess, what you can do? Hey, Kubanga Gutrina sent his own Westabura to in a property name. Future year, you don't never to come by navies in Sweden. Tell him that Wagen Oak, we can be anywhere for an individual street number, you know, Gang, yes, Sweden, you are anywhere for a way sponsored here. The Sinaganam State House. Never to was sent our Zoom. Nitugende Sweden ni newa fula. Tunuunye bizimbi vya Museveni. Bia gulayo. Bia tugulayo. Museveni haina chiebu. Kakati, President answer jiyabadama ya bagamba. Museveni is the future insurance is a peaceful Uganda. Ekitegeza tayinza kuduka. Basajja mibogo la chiba zibi. Ate babi manyi. Iraba li bubi. Aba li bubi. A joke with the Bagama president into why don't you retire and become Secretary General of UN? Naganti, to be a UN Secretary General like Anan, to be a Kirak, Museveni to be a Kirak. Museveni has many things to do. Kubanga to Asanga Masiri, a representative of Botswana, Galiko Commonwealth Secretariat, Yadeo for Commonwealth Bamalagira, and once were Queen. Akora. Museveni nakanzezeyo nenu denteza angi. I have many things to do in Uganda. Nye Museveni achano nyo bugagda. Obwa bugagda ya mara dobufu. Aba abasajja babidandi sali. Bachi ntu musoki. Bachi runda chiveji inja. Ba Museveni. Tebagala nga kotu amasu werefi. Bidandi sali.
yaina amanya kata ina wano mstate kansa, ina mpoloti meka. Talina. Ina mwibizimbe bimeka. Dayas was a service delivery. Bali ba moyo kwa kuanga. Ama sedia bumu lembo uguo. Bali ba moyo kwa kuanga. Service delivery. Nga bakola abulita wenda. Yes, erinye kukole la mwana. Nti omwana wa bidandi, omwana wa tamali mirundi, omwana wani. That's why, abazungu bagenda ne baleta nti made in Uganda. England. Akagamba ako made in, baka kola, nga ba, America balaki nti bawa matwalo obwetwaze. Nti buli omu monopoli eveo. Kade batenda ko kuandika nti made in. Okay. Made in England. Iyo muntu ategeere. Irani we nakulira nga ekigambo Japan titondeta Japan wo. Nga ekintu kyonna kyonna ekitalina value Japan. Ye jinja kubanga oli munaula nga ndiye za Japan. Wa Japan nti kabaluzika mu bantu. Lwabanga nga jinja. The only thing that you could see from China kali kabiriti. Nga ke kalungi muko. Okuja kwa 1975 bale amini aleta amagali agemitwe ebiri. Gari kachira gala. Agatali ka bayuni. Nga baga tunda singi bitanu bitanu. Gari mira kumagombola mwogira buwavu. Singi bitanu. Yes. Nye mayagula nga singi njene chitundu. Nenga tupali wakutu. Sugari nga gule musenta ananga basa kula bikajyo. Katonda wangi. Mia mwanu diman. Obugavu buwavu wanda. Hei. Kumulembe kuno kwa Museveni. Hei. Abasajja olwakiba muvamu ngalo batandika okubba. Anti kakati. Atenga mkujia mbu inza. Tuwali wababi. Echikulu chiribu echiti. Mukatabo kangako. Singa bakande itira. Akali kundi wa Museveni je gundi will be blood. Akataba kumkunyunyura bulungi. Nti Museveni bwe yajja mu buyinza. Yayagala eggwanga aliddiza abantu. Kituufu. Why? Kakati Museveni bwe yajja mu buyinza. Ekizibu kye yayina ekisooka teyayina manpower. Olutalo mwe yalwanira abeeruweru tebaali bayivu. Ate nga lwalwana bantu. Era ki anti? Je yalwanira it took Luwero a very difficult time to develop why nti bakisamba mugero bakiddu makubu yabali tebabaagala yo ba professors kati nga ba good definite John Kaddu umulangira mahuba chi nga babaga nti bebalwana nenga tebaina manpower chovola bantu Museveni yewola mu DP manpower government ya Museveni yasoka yone yali mu ba DP be alwana na bonga tewali almost chenkana bona bali bali yes abadipini batukana okuluwoza nti bawambi Museveni abalwaniridde minister finance Ponsiano Mulema yali wa DP minister wa commerce Evariste Nyanzi yali wa DP semogerere DP muganda semogerere kawanga deputy minister transport ne yali wa DP zakalulumu ne wa DP omujalo ono bali bamitane sekitoleko Victoria Kafumbe Mukasa DP yokaji yakozesa. Ponsiano Mulema finance. Yes. Why he didn't have money power? Mu UPM yali tayinayo wasatya mamuli. Yali nachiyonga yika. Na amanya mushega bitandisali yali wawa. Anti bitandisali bati bamwagala je. Bitandisali yakola ibintu bibiri bosome kitabo kya gundi kya kategaya. Kategaya kugamba. Bitandi yagano ogenda mu nsiko. Ye ya gamba familia yawe emutunuli de yalimu bwagenda nafa ye bidande etakize mu mukuru ye etakize mu kulawana ye generate 2 ngo buyekerani abo subira ko sente nti waliwo kama muntu agenda kubaka government ya jije ko tikisopoka kubanga bali bakugeza akuda ni bulema era bwano gamba bulire mu myaka ja 2008 awo mirembe kwa Lugadi. Omusajja omutamivu ye yasoka okukola kumu Uganda yali awambye gavumenti nga Lugadi taliyo. Yali agiwambye ati? Omusajja yali awambye gavumenti nga bakiyita okuwonula. Enkweza bwe babanga bateesa nga bakiyita okuwonula obuliga. Naye nga musajja mutamivu mukatuli kyate tasoma. Era bwe bamukwata Lugadi yeewuunya nnyo omutamivu bwaba n'amagezi ago. Ayita okubanga omwenge yali alimba mulimbi. Nti agunywa nenga tagunywa. Contemplating it overthrow government. Chize mu myaka gya nsanvu nga abazungu bebawagamba gy'okusuula gavumenti edda ng'okitandikira kakati n'obuyeekera tewaliwo eri abulowooza nti omuntu asobola okugenda mu nsiko n'amala emyaka emeka ne semogere yagaana ekibiina kya DP kyatula ne kigamba tugende mu nsiko oba tuddeyo mu Exile oba tugende mu Parliament
nebavuga tugere mu parliament Germany nga yebagamba wano obote yetayiga ayiga tugende mu sike myaka 5 abantu bafefa bakava mu lutalo olwensavu mu mwenda uli mulalu Museveni mulalu mu muleke venche yetayita mu Simugere bagena mu parliament naite wali chibajja iranga bali tubasubira anti Museveni asobola kuwangula lutalo kakati bidandi bwogamba yali secretary general wa UPM Museveni bwabula nitugende katuo kubuzani bidandi bidandi kusapoba ikusapoba bidandi na atu kama nti is our president but I don't know where he is nga mukidi we have not sat down as a party to decide what to do akole bintu byebyo na abikola lulwe kubanga uyino kuchitegera nti muwanga yali mukwano nnyo gwani gwa bidandi sali nga mu 7 baamula baluva nyuma Yes, bidandi yali musajja mukyawe nnyo wano. Bidandi mu myaka gy'enkaaga be basajja abayabuluzo omukago gwa UPC ne Kabaka yekka. Anti obote yatula n'abemmengo n'abagamba. Abemmengo baamugamba tukolagana naawe naye mu Buganda tufe tusimba ufeko abantu. Ekibiina kya Kabaka yekka kikwa kikiina Buganda. UPC simba nga muntu mu Buganda kati yekyo nagendo kisoma kyali Germany Bavaria Bavaria yo inayo kakabaka ikakayo kakati ekibiina ekibinene biwangudde Germany yo kyekola nakyo ki omukago kyote kiva mu gensi kyali Minister of Foreign Affairs wa Germany nga ye wakakabaka ikakawa kamanga boba bakola katundu kawe kati abemmengo bali balowooza Tubobane ekitole kya babaka abiri mu mukojjo okufuka ng'eggwanga obate bw'omukibwa atakuwa byoyagala ng'okyuka era babadde babizannya wano abatatuwadde byaffe temubawa bava ku Museveni badde eno ye politics waabwe kakati bidandi ne bajja batuula bidandi yali musajja mugezi nnyo ne bagamba obote nti obote olimba bw'ogamba nti kabaka yekka UPC ya kufuga nyanga mu Buganda. Kitegeza tetulifunako wa UPC alielected mu DP mu UPC. Ni bagana abavubuka kukola UPC Buganda. Okay. Ndi UPC. UPC gule wa matabu amatabi mu Buganda. Ha che baba kola. Ba kuba kitewa kamulegeyo mulabo. Ba kuba kitawe lutale ne bamwokera ne mu nyumba. Katonda wange. Ne bate mama yumba ne bate machini ba ibintu bya bantu. Abaka bakayika. Ndi DPM ndi UPC gure bayo sha branch za UPC. Katonda wange. Ne ba uchana masomero ga UPC. Katonda. Ne batu ali 10. Kabaka ikawa lwijira yako zanyi. Kakati bidandi. Na gamba twa tugenda kulonda twali ino kulonda mu nkaga musanvu. Oba munsanvu mugumu kakati ba bidandi nga bo bamanyi nti obote bayinza omulyawo one bidandi musajja mugezi omutwe gumwesera neta inayo omuganda ange wabi abufuzi kubanga ono mulala ali wa aladisi yes tulaba yo basajja bali vibrant bamanyi olumu abavuka abaana b'abasajja abo munkaga musanvu nkaga mukaga yabakola bubi nnyo ne badduka ne bagenda ebweru abala ba kitaabwe baafa politics ne bamukoowa abala ne bakula nga balaba bidandi tava mu makomera babikyawa yes babikola ki babivaamu ne balaba kati nga abangu kubagamba ebyamawulire ebyo tebabyagalira ddala tebabyagalira ddala bireeta gundi bireeta obuzibu that's why ndowooza omulimu gwonna abaana bo bagulabanga guli zisike tebagugendamu okubonyabonyeza ennyo dadi waabwe tebabyagala babitamwa kakati bidandi atunuulira abaganda bano ab'emmengo bamaze okwokya ebite bya UPC naye baabawangula kabaka ekabagamba bakiwere mwe mwavu ebyankaaga mu mukaaga one of the reasons naye bidandi kyenkuga nti yali musajja mugezi yaleeta 1+3 omakyekitegeeza nti omubaka wa paalamenti bwe yeesimba mu constituency y'omu Buganda afunayo constituency endala mu Eastern n'afunayo constituency endala mu Northern n'afunayo constituency endala mu region z'ennyanga munaina mu constituency tuproduce nga Uganda ne ruwa nationalistic kakati yenga bidandi akimanyi nti owakabaka yekka tasobola kuwangula bitundu bira ababa kubidde ku ttaka kituufu naye nga taba UPC bwe bajja mu Buganda baba wangula anti ne bwafuna yeeno obutono ennyo Museveni abadde afuna 10% mu Northern Uganda gonna nga babugatta wamu yes ne balyoka bagandi kati gofunye mwebuti that was bidandi
Tutanigeli mugizi nyo. Omanyiche, omanyipi tantishia kukanto inake wakone de. Nakawuli yanga. Mkonsusuri yankaga mwe vili, wali bagena kuteka mwe chintu. Mm. Nti omuntu yenna atasa sula musomo, lomu Uganda Revenue Authority takubakaluru. Ate kwe nsoji manyo. Aa, oyogerera kuchi kumbaga jota asonze. Ni haba mpapa singa. Anti. Basa sula mwe vili. Kakati umusaja waru umusaja mugezi na haba gamba. Mm. Nti if we die, voting and wealth and property. Mm. Kati omwana owemyaka 5 nga kitawe yali mugagga namusikira osika ku 18 ne on, kati akubakalulu tekisoboka eba trust bono bakubakalulu tekisoboka nti bakubira omwana ono omuto ba property ne ishi alimu mukosusu ni yakaga mukaga bali bakirezi kibinyo ekyo kubira konsusu ni yakaga mwe bigera mwalimu nti tufune senate. Tuwele ni nchiko biri. Biri. Tuwande ni nchiko biri. Burundi ni nchiko biri. Tanzania inanya. Eh. Eh. Kenya ni nchiko biri. Why not Uganda? Wanechaji tulebesa. Tuweza kula baba kaba parliament. Sente na kula nabali musenati. Baiseke teso. Sente ziba nyingi. Sente ziba nyingi. Atingi biafu ya kula. Otherwise. Banuba nabe mula wa retired bishop. Sabagenda angabayi na ama gezi. Mutuba chaliba gezi. Miaka ansangu mweta. Singaba limu House of Lords. Ngabi basalika we kuanga. Bano president bano nyeze chukula na hapa ufula ba advisors. Would work with the senate. Baruka Orombi. Hey. Bantagali. Yes, bali sikadiba mungasa mwini senate, the house of lords. Ngapo ungeleza wachiri. Nibu mwari gambi enti political party, how would we elect them? Nemuga neda, buli political party kusisa kubunji kwa ina mparlament, it later you, abafana nabatio. Hey. Mwichandi wa dichirunji yes, yati. Senate. Senate kita geza. Nti panapeba kuze, mwari batu mbagano baganti, senate yeyo, ya abasajja abakulu na abachala abakulu. Abata electoral college yeyo mu America, ilika abantu wa Amerika. Bitano wa setu mwakaga. One man, one vote mu America, nipo ufuna 100%, panapeba kugano. Bebasala weke mkume. Bebasala ya wa Amerika. Bebasula Hillary Clinton. Bebasula Hillary Clinton. Mulukume mulu wenda abiri mwena. Hmm. Abakazi bata ndi kukulonda mu America. Hmm. Bali baba gano kukulonda. Hmm. Nti balonda musajja mulungi. Tebaina nsongo. Eh. E president wa America yine ibintu bibiri. One you must be handsome and American good. Haiti. Haiti. Nga chechoka. Ii. Ate kwe abere na prime minister wa Japan inga benkana. Bana, hey, president wa America nga ino kupamu seje muwambu. Yeah, yeah, hey, very handsome man. Mm. Kakati, mulukumura ndabili mwena. Abakazi libata ndiko kuronda mu America. Mulukumura ina kaga mwena. Batu gavini libata ndiko kuronda mu America. Mm. Kakati wana msaje chibabaga nti, yes, one man, one vote, tuba wade. Ni hitu wakolelechi. Wa ino kupela wele kitu college. Chovula bantibachi kwa labi mengu msi ene bata chitegera. Hey. Bale tebirozo biyabwe. Ebirowoozo kyenda ku 10 ebyava mu Buganda byali biwagira federal yes na ate no gundi ate si eyachi kusunsula mu electoral college ne bano bibogera babitegeera okukyogera bakirese nti bagala federal naye mu Uganda ekola ekintu kyo kyenda bakirakoza buti bakitegeera nti mu Buganda kyasobola kubera ne federal ate yawe yali wudi teberanga wo ekyasobola okukola teberanga wo mu Uganda teberanga mu federal teberanga nawulide katikiro nga gamba ti Museveni okutawana na East African Federation mbu asokere ku Uganda ajiwe federal anti na yenda kisoboka anti katikiro wa mwete yasoma kubaka kati mugamba buli okusoma kwa mupunafu let me tell you mwali mulabye kaba vudde mitiana ne bagamba Museveni tuwe meri kuleke wa mala tekisoboka yes. Etu igenda kiti yeah, anti kati federal bera mawanga manene tell me one country ine in central ne ina federal tell you Swaziland Switzerland ina kantuni ne United Arab Emirates si federal Bungereza ina United Kingdom si federal the Federal Republic of Germany why Germany yava mawanga 17 America is a huge federal can only help you if you are far away from each other. Chitufu. Na yo omusajja yavuze okuyingira mutukula. Ayiri Kampala. Webali. Yavuze okuve busi yali Kampala. The longest is Arua. Atinga na yaba natira okutuuka. Isa munana agenda kutuuka. Yeah. Kakati where do you find the smaller country with the federal? Tachimanyi na yi. Musajja tunaita chimanyi yasoma mateka ake. Ne kakati lwaki batukiza federal. Anti tebakimanyi kyemusabate mukimanyi. Kakati mukimuga to federate with who? Gendo somechi gambo federation. Fufa. Fufa chitegeza.
The Federation of Uganda Football Association, associations, we know where our associations are. Ebagata. Kakati o federating anani. Buganda ayagala nyo federo yes. Ne yabala labu aliguchi. Teine je federating anani. Kakati nakuganti abemme ngubali ngo msaji omvubuka. Abuli duwa bakazi aboku wa sanga. Abuli guwa yagala amugana. Naganti pasta angatani kanisayo. Iye. Atulu abama lako. Iye. Anti yesha aliko. To federate with who? Federal is a marriage. Anti. Yes. Federal. Mwino kubanga mutegede. First of all, federal sobolo kubira wako state formation through negotiations. Oba federal sobolo kubira wako. Nga when states realize that they are not economically or politically viable. Tikati Rwanda, Uganda, nani president ya ganti ikisenge chiri eno. Ati chiri eno. Tetuina uniform digund. Policy. Yes. Kakati amawanga kafega nunga kama zoku kutegera nti we are not economically viable. Gateka wiche gaita government ya federal. Kakati wiche batamanyi. Nti the federal government erimu Arusha. E Kampala city federal. Yes. The federal government. Federalism means you have two spheres of authority. The government which is created because these countries, existing states, Ziriwo, Rwanda, ani, must surrender some of their sovereign powers to create another center at Arusha. Kituufu. Kakati atipa nabaka nti federal governor buyinza, buyinza, federal kweja kubuyinza. Nobuteka mu government ya wamu. Government yeri. Ni ya wakati. Kakati, government yeji, uroa tuku gana. The federalism operates when there are two spheres of authority. Government yomu Arusha biyena akole, ye Kampala tebikola. Nti, a federal government in Washington, ekolachi, ekola foreign policy, ewandika amagye, ekolachi. Neba agavana bayo mu states, nabo bayina ebyabwe. Oyinza kusanga essaza erimu mu America nga teririna death penalty. Ate ng'eddala lirina. Kituufu. Yes. America yava mu mawanga ameka. Atanu mwana. Kakati ate Soviet Union yava mu mawanga 18, yo n'ekola pusinga. Ate bano webali. Kuba basoka ne kibaita confederation ne badda mu federation ebyo nga bibuuziza abantu badduka kakati katikiro kiki kyatulimba anti alimba tabimanyi takola analysis tabimanyi musajja asoma bya lawyer ebyo tebabimanyi mu bufunze federal te kyasoma kutamba tebanga ko mu Uganda federal tebanga wo Uganda tebiranga ko na federal waliwo bwa kabaka anti ulira mu kimugatta ensi yali Uganda nga ne bunyolo nsi nga nani nsi ne pochi nsi. Kakati, wano mu Uganda tuwabula woka baka ya kubaba nina haba wangula. To get a kingdom. Uganda kingdom. Tituina kabaka wa Uganda. Buli omu aliasirari. Nemutesa vahamu ganti uli president wa Uganda uwe mikolu. Si kabaka wa Uganda. Uwe mjiinza. Ate ya Museveni ya liyaba gambi. Nti mwibaka baka mwenemu kore. Association ya mwe. Ngabera chairman wa baka baka ya abalibu anga kabaka wa Uganda mchisere icho tibachira ba muga mulimu abeita abanene mulimu abakolachi we bali nya abagala okutulira bannabi ensi zino tiwali yakubajine wa Rwanda bunyoro yalwana gande Buganda bonani basigala ku duro omuzungu agenda okujja ye nabagamba nti Sahali Johnston yajja ne kiragiro tokiriza mu Uganda kwete mamu buwanga wanga butono. Ina kubela Uganda yemu. Tuchita gundi. It must have a strong centralized authority. Kakati, ensi yonayone Uganda, abazungu baajigula, bwibatu bukawano, bata ndi kukuzimba national institutions nga tuwaligwa babuziza. Uganda police batu ulawa. Timu federal nti, bodi kingdom ija kuleta nga abaserikali bwibati. They created these national institutions without consulting anybody. Kituufu. Parliament nebajireta mu 1920 abaganda nebajigana mujije kutaka lya Buganda enchiko bili sesobola kubera wamu nebagano gendayo 1959 58 nebabaga muleto mudu nebaleta tokita kunuko omukiga nebagati tujagenda katebaliyo je bali nyo atafa omubya tagenda amanyira abana katali tebaliyo tebalwana ne sente okulaga eno kituufu. Yes katibatutu kamukwefuga nebagati twefuka fe kati tugenda mu Uganda. Fituwagala Buganda. Hei, fituwagala Buganda. Irani chibalema. Omuzungu ya bali mbali mbati yao. Hey. Wawa, kumanga tuli natindo, Buganda ya funa lero kwefuga. Ate nkira Uganda yao. Biali biya kuli. Ante, bali yaba sajja bazungu batu unuliranga kwe batu. Sahali Johnson ya kugamba. Ya wandi kila akabalu wa mukazi we. Ntuse mu Buganda. Abantu manu wale janiriza mchizibwa cha amani.
era balabika bagezi nnyo. Why? Bansabye endagaano y'oluwenda ey'Oluswayiri, which means ababaka b'olukiiko lwa Buganda baali bategeera Oluswayiri. Tebaamusaba ya Luganda. Baamusaba endagaano y'oluwenda eyina version ey'Oluswayiri. Bagitapute. Bagitapute. 6 months before the coming of Sir Harry Johnstone. Kakati Sir Harry Johnstone ye kyamuleeta kusaanyaawo Buganda. Anti ekyaleeta Lugard kuba mwanga. Baategeererawo nti ng'onoogatta Uganda ono mukube. Aveewo. Buganda gikuba oveewo kuba buli kimu ye yali eddiini Kabaka nga yeddiini ye musamize y'ani. Byonna byonna biri fusion ni wanu. Kakati ekibaasa okukola abemengo kibatalaba nti omuzungu bweyeja ano n'abastudinga bulungi n'agenda ewaabwe n'aleeta abaminsani. Abaminsani be baasooka wano. Kati the role of the missionaries was to destroy obusamize. Kubanga obusamize yali eddiini ya Buganda ey'ennono. Enywevu. Era gwe tebakulimbangako nti amasabo galinga bwe gali kati. Essabo lya Muwanga nga libeera lyokka. Muwanga tayinza kulagulira masabo kkumi. Nga wasamira Muwanga n'osamirira wano Muwanga. Ye Muwanga abeera atya? Mbadde nti mpewo. Anti kyenkubuulira ate mpewo eneebeera masabo kkumi. Siniya sivu. Kyokaba ti naba amasabo amalala tegabeera Muwanga. Mu tradition y'obusamize amanyi okuyunga amanyi kuyunga. Yes. Amanyi okuloga emisango amanyi kuloga misango. Amanyi okugaba obugagga naye mulala. Speciality. Era egundi essabo lya Katonda ebutonda kubanga bino byaba persona nti mu bukatuliki nti Katonda ali omu naye mulimu ba persona basatu. Naffe na wano balina Mukasa ow'ennyanja. Yes. Balina ddungu lyabwe kale alabirira ebisolo bayina kiwanuka omulalu ayina ennyondo yange oyo kiwanuka oyo oyo gw'otambulirako ayina ennyondo oyo kiwanuka ennyondo ya kiwanuka eyo nkambwe bane nkumalawo ne nkumalawo bali aba basatu era newe nali omwana omuto jajjaffe yatugambanga nti enkuba egenda kutonya nti nga ayina empewo gyawulira ng'eraga ku nnyanja eddimu n'akugamba nti ha kati ddungu atumidde muganda we Mukasa nti ensolo zifa zetaga mazzi zetaga enkuba okutonya bazaalibwa basatu ddungu Mukasa nekiwanuka so kakati bana abaganda balina structure yaabwe abazungu ne bagitunuulira gidistroyinga obusamize ne babukuba eddiini ya Buganda yennono bwali busamize ng'amasabo gabeera mu lujja nga kkanisa abazungu ne bagookya ne bagateeka mu kitanda munda waliwo Reverend Father Clement Kigundu yava mu America ye nga ayimirira kwokya amasabo gokka naye naye yafa bubi amini yamwokya ebintu ebyo bigenda kompona kakati abazungu bwe batunulira Buganda endagaano y'olwenda baakuba Kabaka ne bamuteeka wali endagaano y'olwenda baasanga Kabaka ayina Buganda baagisangamu siku ya mweru z'ettaka akakumi kamu mukenda mu lunaana mu lukaaga bakayitanga omutwalo nga baguyita kakumi naye omanyi nti ku mutwalo gumu mukenda mu lukaaga Kabaka wa Buganda bamuwaku 3-5 zokka naye nazo nyingi ate ettaka lyali lirye kuba baasangawo ono baasanga Dawudi kyo wa myaka emeka esatu era gwe saapolo kagwa gundi oyo gavana yagenda n'agamba Dawudi kyo yagenda n'agamba Saapolo kagwa nti kino na kino mukikole kati Dawudi Saapolo kagwa nga tayagala kikola naga nti omutanda aganye nti ono dukywa ali mu kibaya aganye gavana n'amugamba nti erye bujje eryo yogedde litya Saapolo kagwa yayoola gavana n'amukuba ku ttaka oyita otya Kabaka ebujje gavana siko kutandika kuba kagwa n'agula ng'ono gw'atamanyi bamukuba ne kagwa bwe yakuba gavana ekiku gavana yagula munnamawulire ananiya sente ono n'atandika okuba kagwa nti sina muganda we Busoga bamuzaala Musoga akalombolombo ako kava dda buli katikkiro akubwa ate kintu yagamba mu masaza ga Buganda nti wadde akajiiko tekalidda bunyolo.